kubade kugubagana na miranga ga police egeza okufuza abatembi abaganyo gondiri bege mukulimizi gwanga ne minisibi bulamo Ejiko utachindi mtu nibie Kampala ne miliano ngaje kulemidwa amyoka domira police mu Kampala ne miliano Dennis Namoza nakulire bika kutu mu Kampala ne miliano ndoka Moses yamuka wala bachele bakutinde bakaba babegali abasikalo kubasonywa Ejiko utachigenze kugonga bakuta abantu ebikumi bitano babakunganyiriza ku square na Moses nabakubiriza kuberera ibiragiro by'umukulembeze gwanga kuba olaya tulakuta kyona tubawandika amanya saja tekeye tukwata togenda gamba zisabitegeera mumpulidde Adolfo okulaga eggulire mu gabo tikirire omukyali yagwa mu mazze agamunta ku bitale binakawa nga bbiri omwezi guno n'okusakati omulambo gwe tegunalabika abantu babiri kituufu basobodde okugwa mu mazzi leero poliisi efulumiza akatambi akalaga engeri omukyalo ono gye yagwa mu mazzi ne sabona abasobola okuyambako famire agwamu yesse namukasa nga yakulira mu katale k'ebugoloobe era nga musawo mu ddwaliro ery'ebutabika mu katambi kano kalaga namukasa nga atambula okuva ku mumbuzi okudda mu katale nakawa gy'akeera okusuubula kyokka yali atambula nalinnya mwali era n'agezaako okwetasa n'alemererwa waliwo omuzira kisi yava mu mmotoka eyalitwala emigaati eya spalof eyagezaako okumutaasa nga buteerere omwogezi wa poliisi mu Kampala Miriam Patrick Onyango agamba nti bagezezaako okunoonya omulambo wabula balemeddwa okuguzuula twasazeewo nti tuleke operation eno tubireke we call off the operation nga tulinda nti onaasanga ngeri ekuba etoonya nnyo ekuba amazzi gayinza okumutwala paka kuki ku nyanja katukyalinda bulinzi ki ebinavaayo nga ekuba ekoze ki yetuyambye Baba famili bagamba nti bayise mu kusumizibwa kw'amaanyi okuva omuntu waabwe lwe yagwa omuwala kyokka omulambo gumaze wiiki nnamba tegulabika ennaku tusula tukaaba tutambula bwe tukomako eri ku myala tetulaba kati ate wiiki nnamba eweze yadde tusaba tuyambe nako tusobola okulaba omuntu waffe yadde yafa naye tulondera nziikibwe paka lwe batuusizza ku ntiko ya kamera bannange tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire edda naye ng'egye mutuyambye ku ekyo mujje mudde mutwegatteko mutuweereze ku ttiimu entonotono twegatteko mu kunoonya birebe na miyawe nakawa ignino nesuga balimu ezabinenyereza abawunura bw'otunuulira ku ngeri gye bazimbamu oluguudo olwo amazzi n'obakolera cyano nga nnere bulungi nnyo n'ejava waggulu ku mubuzi nnene n'etuuka ano n'esanga constriction n'esanga to bottleneck nga wafunda amazzi ne gava flowing nti omutasobola kulaba luguudo na mwala mudebi Sulaiman nedda amatadde bakusakidde gulino lwabukedde TV